wasting time with people abatakwongerako. I continue to tell you that. Get time for yourself. Abantu mukola nnyo naye mukolerera bakama bammwe. Omaze emyaka 10 mu company. Toyina wadde kyolagawo. Ebintu nga bino binyege bye bimalako abantu stress. People are stressed. Financial stress, family stress, work stress. Weetaaga kakadde onyumirwe ensi. The fact is fenna tugenda kufa. We are all going to die. Oba olina kalina 10, oba ovuga benzi, oba oli UK, oba oli mutuze wa America, we are going to die. Esero tujirike ekiseera kitono. I don't know lwaki abantu mwekubako enjawulo. Omuntu ya after ya oli mubi proposal, you want, please get time. Get time for yourself. Mujja kudawoloze mba abantu basiru nenga actually gwe musiru. Lwaki mwemazeeko emirembe? Mubeera mu ntalo buli kiseera. People get time for yourselves. Mufunewo akadde akammwe. Eno ensi gye mwegoba nayo mugenda gireka. Ate nga mugenda kugireka. Leero bali mu kuziika waliwo abafudde. Nenkya. So, fe kitutwala mu masanyu. Nze mundaba, most of the time I'm happy. Kwaze nensinjirika akaseera katono. Si kyalina budde bustressinga na muntu n'ogu. Era oba oli eyo. Ngoloza Junior akyalina obudde bwe nasigaza bwakulya ssente. Njagala ndiye ssente zange. Njagala asanyuke nnyenda okufa nga sina kye mmanja Katonda. Nze pate ne weeba eri busheni nkubira. I will still come. Wanofa n'oleka sente ku bank account. Teri mulambo gwe bakyusiza ddwaliro. Bw'ofa oba ofudde. Ye munnange. Life kati njiraba bulala. Era kati mwe ba assistant Jesus. Mwe ba moralist. Ba assistant mothers. Muli eyo mutuwa bwa advice. Junior yonoona sente tekuliiko zizo. Segera. Tekuliiko zizo. Neza tutte mu nyege sigwe wazinsondedde. Amafuta agenatadde mu motoka eno tekuliiko gago. Mulekeraawo kututeekangako olugezigezi fere tuli baana bammwe. Munyege yabayaye baliwa. Nga wabadde abantu bobuvunaanyizibwa. Abantu mubaleke balye sente zaabwe. Goba owulira nyege wabayaye genda mu kyaki osabe. Mbwe byebintu simanya nyege byabuseeguwa. Bannange mulekerawo okwogera ebintu bye butamanyi. People have gone there to have fun. Stress free. So mutuleke tunyumirwe obulamu. Ffe leero tetuliiwo enkya weetuli. Wano omugenzi Isima yafa. So nze leave me alone.